kwaniriza kushamba shape up Uganda tuli mukulambule gwanga lya fe Uganda ngabutunonya abalimi abenja ulo twagalo bajaguza ngatuba amagezi gebetaga okusobola okufuna munimiro zawe ngabo bategera enchuka chuka yobudde twagalo okubayamba okufuna amakungula amalunji nokongera kunfuna yawe tugena kulaba engeri abalimi baffe gye basobola okufuna mukuwabula okuva mba kugubaffe okuchuse nimiro zawe zibawe amagoba ngabayiga mungeri ezenjawulo mutwegatteko mungendo zino mugabane naffe abalimi baffe biki bye bayitamu kushamba shape up Uganda, Uganda! Agireo, mm-hmm. Waliwa dekao noyo ya anti, echivuga njagala chivamu, nyende awali emiti. Mm-hmm. Omuka wogusa kwa gamagu ingira maugwe, utambula nebi soro. Ani atachiroza anga kukecho wa atachagala. Hey, katina umulimi wafuolu waleru. Mm. Ni wakupa, daina diguli mu natural resources. Hey. Ye ya sara okusigala kufamu ye. Bino ebya kera sawe mu, geno kubechikalu, tula kudeski, juza mufomu, atabichi, nambivaku. Ne unyabwe unyo bache chamuli tulo kusala ubu atyo. Ah, urugendo lwenu. Rwata nikida maji bibiri. Amaji bibiri? Jangu unja kunyonyola. Linda kufroba, maji gari gankoko, gari gamba towa gari ganjiwa. Wichen, tuli nama wan. Ngachisa nguwa mu district ye Mukono. Tuli wa Kiwanuka Lavasco Waiswa. Musajja mulimi atenga mulunzi. Mulunzi wa nkoko nnyo. Ekiyumba kyeyazimba kigenda mu enkoko 12 mu lusanvu. Naye bwe twogerera mulimu enkoko 13 zokka. Takoma kulunda nkoko. Alunda n'embizi, ente, atenga mulimi wa kasooli n'ebijanjaalo. Kodi. Alibuni. Alo. Tusanyiso bala. Kale sebo. Mm. Mukuru. Kiwanuka. Yes. Ah. Sebo nzeba mpita Agnes Kevironji. Okay. Nzeba mpita Luanga Frobisha. Tuva mushamba shape up. Amanya gange mpiti wa Kiwanuka. Yes. Waiswa Lavasco. Mukuru Lavasco. Oina kusomoze wa Kiwanuka famia. Okusoka. Omutindo gw'obukoko bwe tugula. Si mulungi. Ekyokubiri. Emmere ya bei. Mm-hmm. Deni mu nnimiro yes, kati sizoni eno ffe ng'abalimi sizoni esoose mu mwaka guno enkuba nungi tujagala naye yine ebirime byekosezza bagambye ennima ebijanjaalo ebijanjaalo bifudde ekyokusatu wano nnyina w'ente nduubirira okukola diary naye ekiyumba era nga yomukiraba si kizimbe kirungi ky'ebyo byonna tetutambula ffekka tutambula n'abakugu katika nsuubire amagezi ge bagenda otuwa gajja kuyamba yeyanziza naye katusooke tugende tubayite tukomewo nati balinzi balinzi kale okulunda enkoko Lavasco tekumutambulira bulungi mu kiseera kino alina enkoko 13 era ezimu zatuuka n'okutunda naye enkoko ze tezaakula bulungi era nafu nnyo obuzibu buno bwandibanga buva mu kuba nti enkoko zezaalamu abalimi bangi baleka enkoko okwezaalamu olw'obutayagala kusaasaanya ssente mu kugula obukoko obuto okugonjola ekizibu kino tuyise Hassan owa Kenchik atunnyonnyola omulunzi ky'alina okukola okubeera n'enkoko ennamu obulungi kati mukulu Hassan enkoko oziyiseemu n'oziraba biki by'olabye okusooka nebaza mukulu Lavasco okubeera nga omulimu guno si mwangu naye okubanga aguyimirizaawo bw'ati okusinziira ku mbeera eriwo obusonga butonya bwe tutunuulidde naye ng'ate si buzibu bwakutereeza naye tunaabutereeza ojja kulaba nga tutambula bulungi nnyo mu kulunda kwaffe okw'enko sooka enadde ennyingira n'alabye nga wateekawo oba mwetunaabira engatto kitegeeza nti n'omugaso gwawo ogumanye naye just tubulamu kubeera nti tuteekamu eddagala terikkola oli bw'ajja n'alinnyamu naye nga mu kyumba kikutaasaako obulwadde okay, nga tukyali ku buyonjo natunuulidde akakuta kaffe kati akuta kaffe kanutegeera tutya ntino koonoonese kasuubira nti okyalengera kakuta kewassaamu omanya kuta kaffe katuuse okuggibwamu kuta kano tekalina kukwata neetegereza obutiba bwaffe nga butono muuko bw'oba oleese emmere tulina okufuba okulaba nga buli nkoko eri ku katiba erina w'erya nnye bw'oba ntwadde mbumala ng'eno erinda endala emala okulya endala tejasanga mu kirungo kiri ekirala kye ndabye ssebo drinka zaffe tezimala buli nkoko 5 zirina okubeera n'ekiriirwamu n'ekinywerwamu kimu
olina okwongera wagula ebintu bino enkoko mwe ziriira ne mwe zinywera buli lweze eyongera okukula. Ekirala kye ndabye nti zinamu okukula okutali kwa mwenkanonkano. Emu eba ntono endala ebeera nnene. So bwe kitandika kuva buto manya kigenda kukosa paka gy'omalirako otuuka okutunda abaguzi balondemu ennene entono basooka bazikulekera ate. Naye obutibe ziba nzirwanira obutiba tezijja kukula bulungi. Ekyandeetedde enkoko zaffe ekirala okubeera nti zikula bulungi lwe luliyo. Enkoko zaffe ezo twaziggya wa ssebo. Enkoko zino nyina omulunzi gwe naziggyako eyanguza obukoko bw'olunaku yaayaluza. Kakiba kikulu nnyo okubeera ng'otegedde w'ojja enkoko ezo ng'olulyo lulungi. Ekirala ekyandireese obuzibu mu lulyo kwe kubeera nga tuzaaza mu nkoko ze tuleese. Otegeza ky'okuzaaza. Sibayo omukulu era akiwuliddeko. Yesebo, nali nkiwuliddeko. Yesebo. Nnyinza okufuna enkoko nga zino zennyina eziri wano. Naye nkuza zino, naye jjukira bano ba Luganda kati ne nzirira empanga, n'enkazi zino eziri muno, ne nzigatta wamu ne zeerinnyira, ne zibiika amagi, ne ngenda ne njaluza. Buli lw'ozaazaamu, bw'oba ng'afuna enkoko nga zikula ku sipiidi eya waggulu, bw'ozizaazaamu, zigenda kendera speed ogambe ko zino zikula nga ziri ze nafuna. Kati we nkugambira mukulu Lavasco fe aba Kenchik ate otujja kukuyambira ddala. Fe tukuwa okoko waffe obuto obwa Kenbro ze ziringa kukulayira zaffe. Naye zo ate z'emiganyulo zisingako nnyo ku kukulayira z'olunda. Ekisooka Kenbro ezo zijja ngeme ku lunaku olusooka obulwadde bwa mirundi ena. Tuina ogumboro, infectious bronchitis. Tuina marex. Tuina o Newcastle. Enkoko yegenda okujja ku faamu ng'eyina amaanyi agagisobozesa okutambula ng'ate bw'ogoberera engema ya fentonotono gy'ozongeramuko okubeera nga zitambula bulungi. Ken Brother Fezum ze tukuwa. Enkoko zikula speed nti ku weeks 10 oba osobola okutunda enkoko mu katale. Enkoko ya feno eya Kenbro kale gw'osobola okusalawo okugibiikisa otunda amagi oba osobola okusalawo okutundayo ennyama. Enkoko yaffe eyo erya wakati wa kilo 7 n'ekitundu ku kilo 8 n'ekitundu okumalayo kiseeze 10 ng'ate ezitowa kilo 2 n'ekitundu. Byonna tukutambulirako ne tukakasa enkoko ye ekula bulungi nnyo nga tofunye embuzi ubona ate ku bwereere. Lavasco, oyinawo enkoko mmeka wano? Nyinamu enkoko 13 naye nagula 17 ana na gafiri. Yeah. Naye nyina ekyokuddamu era ngenda kuvaawo okwo sigala ng'omuyamba muno nze kankomewo. Zino enkoko za kika kya Kenbro namu ate nga ngeme neesunza okulaba essanyu lyanabeera nalyo. Hassan nyabo okomyewo? Nkomyewo. Kirungi nnyo ekyo. Lavasco, ku lw'enkoko zaanage wafiirwa kuwadde mwata. Kogwe ku nkuba enkata. Neyanziza nnyo. Tokimanyi. Neyanziza munange. Wato Kenchik wekoze nnyo ekyembuuza. Yesu. Olina oyinza obubuludingira oba ojjudde. Tesobola kubula space. Amin. Atusaba tukulembere ssebo. Tugende. Tukulembere mu ssebo. Tugende. Nyeno z'oli musanyufu? Nyo. Amin. Bannange, wano we nsuubira okuteeka obukoko bwange obuto. Lavasco atutte ku kiyumba ky'obukoko obuto. Karisitu musanze yatulinze dda. Hassan agamba nti ekiyumba ky'obukoko kirina okuba nga kiyonjo nnyo. Karisa akyeze n'afuuyiramu eddagala eritta ebiwuka. N'ateekamu n'ekiwa obukoko ebbugumu. Obukoko buzze mu maka gaabwo amapya era busanyufu nnyo. So byebyo era ndoza Lavasco kitegedde. Kiwedde. Awo Lavasco alina ente emu gy'atwala ku ttale buli lunaku okulya omuddo. Enkola y'okutwala ente ku ttale erimu ebizibu bingi era Lavasco abimanyi. Kyava ayagala okukyusa adde mu nkola y'okulundira mu kiyumba. Ebimu ku byeyeetaaga okuzimba ekiyumba weebiri lwakubanga tamanyi ngeri ntuufu ya kuzimba kiyumba kya nte. Kyetuvudde tuyita Nakazi Christine okuva mu Naru atuyambe. Kakati Mr. Kiwanuka, anyinyamu endisa y'ente eno eryo ekyo ogisiba ku muguwa ku makya olweggulo n'ogitaneddayo.
Eranga wujiraba wano. Wabwe njijiri wake wange. Wensula. Njireta njisiba wano. Wali woko obudodo. Njiri ali yako. Woto wajirunda. Wenche wajirunda. Kusomo ze wachiko sanga ngulinda. Munundene. Munundene yente. Kusomo ze wakunji. Echiso kira dala. Risiki ya babi. Wali wachansi yomu kukuja na kutwala kenteyo. Kubanga jukira. Njisuzeri. Ewangi. Waka. Na yeye njifuru mian yeye njiteke ewe. Hata sisi sabola kujibera au kujimilira kujira kupaka kumacha. Pako wewe guru. Mchele Christine, mkuu Kiwanuka tuani muiambie tutia. Magazi sigo inzo muayo. Omuli mugwe, nechiru bidirwa chemukuru unda nchiraba. Ente nonda au, chitegeza, chitegenda kuzala nti yamata. Songa bwatu nuli debi tundo debi tete. Omami ono, yali kuzala kasente. Senga atunulira akatale kamata. Oh. Akatale kenyama mukulunde ndawo. Tekali badde munteka teka bweti. Kali badde munteka teka ejo olunda mu akasera akatono nosala. Naye bwaba atunulira amata. Amata. Yali lunze ente eyoluryo olulunji awe naligambide. Ti Mr. Kiwanuka. Yali lunze kululyo olwamata. Ate naalundira mu nyumba yente entuufu. So senga ayongerako omutindo nagamba kanzimbe nyumba ennungi kubanga wano. Bw'olundira wano era nga bw'ayogedde security ekizibu ente n'esobola okubbibwa. Enjoka, kawawa, enkwa byonna bizirumba kubanga abalundira wano baki bangi. Nzijukidde oli wa mukisa. Wenabadde nzija nalabye neibawo aina ennyumba yente. Oba tugende tugirambule. Nsonga nno. Mujje tugende. Kubanga ungama nti atente. Ku faamu eno alina ente emu. Naye ffe twagala kusinga kwetegereza kiyumba. Kino ekiyumba kirina buli kintu kyonna Lavasco kyetaaga okufuna mu bulunzi bw'ente z'amata. Temwami Kiwanuka, sembera wano olabe ennyumba gye twayogeddeko bw'erina okubeera. Bw'otunuulira akasenge ente emu mw'erina okubeera, bebino ebipimo byayo. Mu bugazi wano fuuti nnya. Wabula mu kudda wali emabega ze fuuti musanvu. Teyina kwetooloreramu. Etambula nejja n'erya nedda emabega n'efuluma. Ennyumba eno gy'olaba. Ekitegeeza obugazi buno butuufu ze tugambe fuuti zaffe mmeka ennya. Ekirala ojja kutunuulira ennyumba y'ente eno. Ng'omwami ono yakozesa ebintu byasobola ebitwetoolodde. Nolwekyo omulimi yenna oba omulunzi yalikozesa ebintu ebimwetoolodde okufunza ku nsaasaanya ng'akola eki ennyumba y'ente eno. Sembera wano otunuulire n'ekiriiro. Ekiriiro kino kikulu nnyo kubanga bwe mubeera emmere y'ente zekola ki zeerya. Obutasumbuwa nte na kuzibuzaabuza. Olina okuziterawo ekirirwamu nga kyawufu ku kye zinyweramu amazzi. Omuddo olino gutemaatema obulungi n'ogussaako mu kasana gw'otokemu nga tonaguwa nte. Era ekibiriiro kino tekirina kuba kiwanvu nnyo ate era tekirina kuba kimpi nnyo ng'ogikisembereza nnyo wabula kirina okubeera ku leve eyo ente kw'eriira teebereza ng'egenza okulya omuddo gwayo era bwe butuufu bw'ekiriiro bwe kirina okukola ki okuteekebwa. Era n'amazzi gano yagakolera enteekateeka nnungi. Kye tuyite ekinywero. Ate n'ekirala, ekinywero we kibeera walina okuba nga watuukawo omusana era nga bw'olaba n'amazzi we gakola ki bwe gali. Omusana guno guyamba okubugumya bugumya ku mazzi gano ne gataba nga gannyogoga nnyo ente n'esobola okukola ki okuganya obulungi. Era wano ky'olaba kye yakola kye kituufu. Weewaawo. Bwino ye mungi naye tugenda mutematema tutuuke ku nsonga entuufu gye twagala. Ekiyumba ky'ente ekirungi kirina okubeeramu engeri y'akaserengeto. Omusulo n'obusa bireme okulegamamu. Kirina okuserekebwa ente bwe zisula ne we zirira zireme kutawaanyizibwa musana n'enkuba. Kirina okubaako ekifo ekigazi ente bwe zisobola okutambulira nga zeetaaya. Zero grazing kitegeeza okulundira ente mu kiyumba. Omulunzi y'aleeta emmere oba omuddo ente gwe zirya. Kino kiwonya ente okukozesa amaanyi amangi nga zinoonya ekyokulya ne kiziyamba ate okuvaamu amata agawera.
kuwanirize na teba. Kushamba shape up Uganda. Tuize ngeri yoku aruza ebika byenkoko ebirungi nga Kenbro. Nengere ntufu ekiyumba omurundi lwente jechirino okuzimbibwa. Kati twagala kuiga emitendera omuntu gyayitamu okulima ebijanjala ebyokutunda. N'okubala ebitabo mu bizinesi y'obulimi. Okusomozebwa weekuli naye n'ensunze kuba tugenda bikwasaganya. Kirime kye kirungi ekiteeka ekigimusa kya nitrogen mu ttaka ne kikuwa ekirungo kya iron mu mubiri ate nga kiwoomu. Ennaku zino waliwo ensigo ennungi ez'ebijanjaalo eziri ku katale. Omuntu yandirowooza nti abalimi bafuna nnyo mu kulima ebijanjaalo. Naye olw'enkyukakyuka y'embeera y'obudde, abalimi bangi bakyakola loss. Twagala kuziyiza okufiirizibwa kuno era tuyise Mr. Mugagga owa Naro atuyigirize engeri entuufu ey'okusimba ebijanjaalo. Atunnyonnyole n'ebika by'ensigo z'ebijanjaalo eby'enjawulo nawe we birina okusimbibwa mu Uganda. Kakati kyolooza ku nnimiro yaffe ey'ebijanjaalo. Mpisayise muno nga ngiraba naye mu butuufu guno musirisi gwa bijanjaalo. Kasooli. Nze sirabye mu bijanjaalo era bw'oba nga okola bizinesi. Era bw'agamba nti abadde akungula bijanjaalo. Abadde akungulamu buvaavava kwerondereza ngera bw'obulaba. Gwe tunuulira naawe kirabeko. Ng'ogamba nti oli mulimi walima bijanjaalo. Kuliko kano kalimu obuweke bubiri kano kafu. Kati bwe tuba tubasomesa ennima y'ebijanjaalo. Wano wandibadde ng'ekitono ennyo at least kuliko eminyololo abiri. Mujje mbalage nga bwe tukola. Walina okukola ennimiro osobole okukungula ebijanjaalo ng'ojjako eminyololo ekitono ennyo abiri n'okweyongera waggulu. Kirungi okulima ebijanjaalo n'osimbiramu ebirime ebirala naddala ku balimi abatonotono. Naye Mr. Mugagga agenda kutulaga ensimba y'ebijanjaalo entuufu nga temuli kirime kirala kyonna. Mukulu Lavasco, tubuulire wali osimbye ensigo ki? Nali nsimbye ensigo ya Narobin varieties. Ewange ku nnimiro. Wajijawa. Najigula mu tawuni. Aha. Kati Mukulu Mugagga, tusaba otutangazeemu awo nsigo ky'entuufu alina ttaka lifaanana litya byonna byonna bitubuulire kati asobole okumanya. Ensigo egulwa mu dduuka nga litunda bya bulimi. Era bw'otuuka awo obuuza ekika ky'ensigo ky'oyagala. Kusinziira oyagala kika ki. Naalwo tufulumiza ebika by'ebijanjaalo bingi. Kati ennaku zino waliwo enkyukakyuka y'embeera y'obudde. Kati buli kika kyetulina eteekwa okuba nga kibala, kigumira embeera eriwo, kigumira omusana. Omanyi wano mu Uganda tulina obusoosoze, tweronda nnyo, tweronda n'osanga ab'omu mambuka balya byabwe. Ab'omu maserengeta ga Uganda baagala byabwe. Kati lindako Mr. Mugagga. Kati nze mmanya nti anti eno ensigo entuufu gye nnina okusimba nga wano. Kakati wano nga wano mu Buganda, mu Central, mu Buganda ne mu East. Abasinga baagala nnyo ebika ebigwa mu ttuluba lya Nambaale n'ekanyeebwa. Engeri embeera y'obudde gy'etali y'emu mu bitundu eby'enjawulo, Mr. Mugagga alungamya bw'ati ku bika by'ebijanjaalo bya Naro eby'enjawulo n'ebitundu we birina okusimbibwa mu Uganda. Ebika bya Narobin 1, Narobin 2 ne Narobin 3 birina kulimibwa mu bitundu eby'ebuvanjuba, ebugwanjuba ne mu Central. Ate Narobin 4C ne 5C ebiranda bidda bulungi mu bitundu by'ensozi nga Mbale, Kabale ne Renzori. Narobin 6 ne 7 bidda bulungi mu bitundu ebyakamu ennyo musana. Era bikola nnyo mu bitundu by'omu mambuka. N'ekirala ntegeera ntya ebika ebirungi eby'okusimba ebijanjaalo? Njawula ntya ebika bino okulaba nti nsobola okwongeza ku makungula gange? Kakati awo tulina okukozesa nnyo abalimisa. Naye kati nga bw'ofunye nze nja kukuyitirayitiramu biki by'olina okukola mu bufunze. Ng'omaze okufuna ensigo otegedde akatale k'ennima akaagala Narobin 6 nja gijja mu Naro Holding oba nja gijja wa edduuka lyonna eritunda ebyobulimi. Kati ng'olonda ekifo w'onoosimba ebijanjaalo. Then bw'omala okulonda ennimiro y'ebijanjaalo eteekwa okuba ng'eteekeddwateekeddwa bulungi nnyo. Tweyanziza nnyo Mukulu Mugagga, mwebala olw'okutuwa okumanya okwo kwonna. Kati ebigambo byonna tubiwulidde, naye kati katuuke ku nsonga eyo ey'okuteeka ebijanjaalo bino mu ttaka.
nga otegeka okusimba teka nakavundira mu ttaka omwezi mulamba nga tonna simba. Kino kiwa nakavundira obudde okwetabula bulungi mu ttaka. Wakati wa line z'ebijanjalo walina okubaawo ebbanga lya sentimita 5. Bw'omala okusima ebinnya, teeka mu nakavundira oba ebijimusa ebizungu. Buli yiika egenda mu kilo z'ebijimusa 50. Ebijimusa bibikkeko n'ettaka ettonotono, bw'omala osseemu ebijanjalo. Buli kikolo nga kyeyawudde sentimita 10 okuva ku kirala. Osobola okuzipimisa akati, bw'omala bikako bulungi ettaka. Omulimi bw'aba asimba ensigo eza sayizi entonotono yeetaaga kiro 2 mu buli yiika. Sayizi ennenenene yeetaaga kiro nga 2.5 mu buli yiika. Ate sayizi ennene yeetaaga kiro 3 mu buli yiika. Kino bw'ogattako ennima ennungi, okubiwa amabanga amatuufu, nga bikoleddwa bulungi, nga n'endwadde n'ebiwuka birwanisiddwa bulungi, omulimi asobola okukungula ensawo eziri wakati w'omunaana ne 12 eza kiro 9.9. Tweyanza nnyo mukulu mugagga. Agi weebale nnyo! Omulimi anaafuna mu bulimi ateekwa okuba n'ebiwandiiko ebiraga ennyingiza n'enfulumya ye. Mukulu Lavasco! Ayi ssebo. Nsojja ssebo. Aha, ebitabu byaffe bina. Ndifunye ssebo. Aha. Obulimi nayo bizinesi kyetuvudde tuyita mukulu Gerard okuva mu Nnaro atuwabulemu mu nsonga zino. Mbadde kusabudde twegatteko wano. Aha. Weewaawo. Amin. Ah, oyo mukulu Gerard. Ese okulya kisanzokula. Kalise wana bangu sana. Kalise wabangita Kiwanuka Lavasco Waiswa. Mukulu Lavasco. Ese. Bino bye bitabo byaffe. Ebine bitabo byange byenkumiramu ebiwandiiko byange ku faamu. Okikola otya? Nkikola mu ngeri ya mirundi esatu. Otyo? Esooka nina kino ekimpa bulamu mu ngeri y'okulundamu. Nina kino ekyokubiri kye mpandiikamu ensansaanya yange ey'obuli lunaku. Then nina kino kibeera mu invoices oba nguza enkoko oba nina emergency kiwandiika wano. Mukulu Gerard, ebitabo bya Mukulu Lavasco bibino. Tuli mu layini ntuufu. Nakati mwami Lavasco kye mwagaddeko nti agezezaako okukuuma byonna bye yandyetaaza okuddukanya faamu obulungi. Naye asobola okwongerako n'atereezaamu. Tulabye nti mulimu ebintu bingi. Mulimu ebya production, mulimu ebyenfuna. Kati mu ekyo kitabo twandibadde twetaagamu byanfuna. Agezaako okuwandiika ekya buli lunaku. Mu luzungu kye tuyita single entry book. Kati kye tuyinza okwongera ku ekyo asobola okufuna single entry eyo ne tugitambuza ne tukola ekintu ekyawamu ekigatta mu kitabo ekigenda okusamalizinga omwaka omulamba oba kwota ennamba oba omwezi omulamba. So kati kye tuyinza okukola ne tuzimbira kolede ky'ayina. So awo we tujja okulaba kye bayita general ledger ekigezaako okuzimba ku kino ekitono ne kijjayo ekifaananyi kyennyini ekya faamu. N'ekyo yakyo tulabye ku receipts zaagezaako okutereka. Nekendenyeza ne ndaba nga talina waziwandiika, atereka ntereke. Naye buli we tuba tufunye receipt eyo ne tuwandiika buli ekiri ku receipt eyo mu kitabo. Kaakati akakungwe kano kaliko ebifo eby'enjawulo. Waliwo owandiika receipt number, n'owandiika olunaku, n'owandiika waguze, watunze, n'okiwandiika. Kaakati ne tubaako n'omutenderaano w'owandiika ssente ze wafulumizza, z'oyingizza. Ne tubaako n'owandiika. Ebigendera ku kiri ky'oba omaliriza. Ebitandibadde nga tubiteese mu gundi y'emu. Kati eno gy'owandiika ebisigadde. Kati n'ogamba twayingiza ssente bweziti. Kano akakonge kagezaako okukendeeza ku bintu bye tuteeka awantu awamu ne kakifuula kyangu. Mukulu Gerald, we ndaba ebiwandiiko byo bino biyinza okutuyamba. Waliwo akatabo ke nabadde ntambudde nako kayinza okuyamba Mukulu Lavasco we kati. Okusinziira ku kye ndaba wano, kano akatabo kalungi okugezaako okupulaninga biki byagenda okukola, biki byagenda okugula, biki byasuubira okusaasaanya mu ssente. Bamuteereddewo ennyingiza n'ensaasaanya. Kati wano kyangu ate kimwanguyira. So Kabaka ajja muyambira ddala era kamugaso nnyo. Tweyanziza nnyo Mukulu Gerard.
ndi musanyufu nnyo kubanga mukulu Lavasco agenda kubera omulimi ow'enjawulo ku magezi ge tufunye. Ate gwe ali ewaka. Woba oyagala otutuukirira, tusange ku Aishamba. Ah, mukulu Lavasco. Wanji, okubeerawo kwaffe wano kukuyambye kutya? Okubeerawo kwammwe kunnyambye kinene nnyo, nina byenjize bingi nnyo mu bakugoba mwatuleetedde. Era nsuubira ngenda biteeka mu nkola byongere ku nnyingiza yange. Nange mbere bulungi. Mukulu Lavasco, jatusonyiwa obudde butukutte. Tubadde tusabagenda. Ese bakambate. Kale, kama abatu abakuume. Weyanze. Mutuuke bulungi. Amina. Balinze. Kale, tujja kudda. Balinze. Kale, kale. Kale, ate mu abatulabe waka. Tujja kudda mutukwatagane ku Shamba Shape Up Uganda!